Eu sou alguém da Arizona. Podia fazer mais arte, mas eu falava de onde eu falei amor. Eu não ia. Kwera mkwano nga weku mide kubukede TV. TV yomu tuwa wabalijia mprogramu jivaita Emikolo Nembaga. Mkwano gange tusose litulaba Huntington, Mulangi, ni mwana mwala kati na Chiganda. Nga bivanyumi nga bakoze regrading. Wetumbu diyo netudako Enamtamba. Jitulawe mwana mlenzi Kayondo Joseph. Nga yanjula mwana mune Olivia na Chintu. Mutufu na Chintu. Ori Chintu. Waba sigwe Chintu. Ori mchintu. Wachitegela. Bambi wena banyumi nyo mbaga ya wena. Nino njago kutekiza nti mkwano mkalozo kafeo na kwa yuchibaita obuyonjo. Enaku zino abachala tebachefa kukubira bayonjo abachala tuchefa kukubiranga tuli bayonjo je kutegeza nti ekintu ekikumira omwami awaka
oba nawe kenyini ekikuweesa emirembe n'abagenyi benyini abeera bazze okukyalira kyekyo kye bayita obuyonjo. Leka mirimu kugirekera muntu akuyambako waka n'otafaayo okubeera ng'oyonja kisenge kyo, n'otafaayo okubeera ng'oyonja nnyumba yo, naawe omukyala wennyini weefeeko. Buli lwe weefaako munne omuweesa appetite. Si appetite muki nekuga obeera omwagazisa okubeera ng'atambulako naawe, obeera omwagazisa naawe oba nkyogere ntya, simanyi ngeri yakukyogera naye kugamba obuyonjo. Omukyala olina okubeera ng'oli muyonjo. Tekyetaagaga nti ati banenze kati nazaalako dda, sijja kwekumira ku mulembe, ate nina okuyonsa omwana siina gambala kaleega, kubanga nina okuyonsa omwana, omwana alina okujja n'ayonka, ate wenna gira ebbere mukaleega, nedda mukwano. Olina okubeera ng'ate mukwano oli muyonjo. Bwona abeera omuyonjo, ojja kubeera mulamu bulungi, abaana bo bajja kubeera balamu bulungi, ate n'omwami wo naye ajja kubeera mulamu bulungi. Omukyala beera muyonjo, ate naawe omwami tekitegeeza nti kubanga omukyala buli kimu akiyonja. Novayo noyonoona ebintu bye, omulaba ataddeko ebitambaala ku ntebe, n'ojja n'obyesimuza ebigere, obuliri n'omala ga buli nnyamu n'abigere ebiddugala. Babeere omuyonjo, naye muyambeko okubeera nga temutuukiriza kye bayita obuyonjo mu maka. Obuyonjo bwe bujja okuleetera okubeera nga temuli balamu nga temulwalwala. Pulogulaamu yaffe ebeera ya mukolo na mbaga era ng'eddibwa mu buli lwakutaano essaawa nnya mpaka ssaawa ttaano ez'okumakya. Jesha Rita Namusoke Mutaawe, banaffe abateekamu essente be bamirinda bagamba nti Sisoodo ono bamukubirako tensi wamu n'obutebe ate nga bamutambuza paka yonna gye yagala. Aba Nevia ne bagamba fanana bulungi kosa Nevia anti dandruff, Nevia cream relax, Nevia herbal jelly ate Hajjat Nuur Mpongo n'abeera ne Gomez ezili ku mulembe saloni ya Sike Ezana ye yansibye kana akabiri mukwano. Gendayo nawe obeere mukyala wa mulembe nga wadde wazaalako nga wadde oli nnakawere naye ng'oli mu klaasi ku Sike Ezana round about. Bana yankozeeko makeup ye mukyala gwe bayita Suki Susan Muchibi. Susan Muchibi mwami Muchibi mundabire. Kale mukwano tusinkane Sunday ja atakumira mpeera kunkumire. Bye bye.